Mwebale kugoberera omukuto gwa Uganda lifestyle amanyanze segaba Morishid. Hey, TikTok andoza mwamutegeera. Yagena maso nokubanga afulumia akatambi ako obusego. Tugenda kubanga tubiyogerako. Kadate waliwo ausigale omulala. Ono ni yagobeddwa bakamabe. Oluvannyuma lw'okukizuula nti abadde ayingiza abasajja mu nnyumba. 07090 9858 gwe na wenna nga wandyagadde okujjanjabibwa obulwadde oba ausas atawanyizibwa omugejjo amasavu gakumazeeko emirembe pressure sukaali n'amannyo nga gaaliibwa ebiwuka nammwe abaami ng'amaanyi matono itakweye namba tujja bbanga tukwera ddala bulungi nnyo eddagala erigenda okutereeza kati katutandikire kaawo mu bitundu by'ebuziga mu division ey'emakindye kati nno eno eriyo ausgal ategerekeseeko aga Anet myaka 25 ono ng'amaze emyaka 8 nga ausgal mu maka ga mukamaawe Kamia era nga mukamaawe aina abaana 3 kuliko ali mu siniya ey'okuna ne kubeerako n'ali mu kiraasi endala eya wansi n'abalala nonno ono yasobodde okubanga agobebwa oluvannyuma lw'okukizuula nti abadde akukusa abasajja ab'enjawulo n'abaleeta ewaka kati Aneti omusajja yasobodde okubanga amukwasa kyavudde ku bubbi yaleese kondo ono ndowooza leero yasobodde okubanga agamba wayi nange kangene nkyaleko ewa Aneti oba mu bwakabaka bwa Aneti. Aneti ono abadde ng'agera bakamaabe nga bavuddewo ne bagenda ku mirimu okukola wano n'asalawo okuyingiza abasajja ab'enjawulo nonno waneeno nga beesa empiki abamu nga bakikolera mu ddiiro awo mu ntebe ate oluusi ng'abateekawo ku fulowa ye mu ddiiro kati nonno ekikolwa kineeno ekitalabise nti kisanyusizza bakamaabe byazze bitya yaleese omusajja era ono baasazeewo okwesa empiki baabo mu ntebe baabo wansi ku fulowa era Aneti mu butuufu n'asanyukira ddala era n'awulira ng'omusajja ono amukoledde ddala kyabadde amusuubiramu omusajja abadde mwemakuze era bw'atyo bwe yatunudde ku mmeeza n'alaba nga waliwo essaawa era bw'atyo yasazeewo essaawa eyo n'agiteeka mu nsawo n'agamba eno nvaawo nayo nga wamanya amaka g'abagagga kuba gali mu bitundu by'ebuziga essaawa zaabwe zibeera za bbeeyi buli kimu nga kya bbeeyi ya waggulu ono yasazeewo n'agamba endabikidde bulungi era bw'atyo n'abulayo nayo kati boss bwe yakomyewo nonno yasobodde okubanga abuuza nti ani eyalabyeko ku ssaawa yange era waneeno ausigal yasobodde okubanga abyegaana n'agamba nze essaawa yo simanyi wajeeri era sinnagirabako olw'ensonga tinayajjukira nti tannagikwatako ekyokubiri nga tamanyi nti omuntu gwe yaleese ye yavuddewo n'essaawa eyo bw'atyo yalowoozezza n'amanya nti mutabani wange ayinza okubanga yabbye essaawa nga tayagala kugenda maaso n'okubanga ayogera era yagenze maaso n'akebera ku kamera ze olw'ensonga ti mu nnyumba muneeno yali yateekamu kamera naye nga wamanyi nti osobola oteekamu kamera kati abantu ng'abamu n'otabagamba n'ogamba kanteekemu kwekuumisa kulaba buli kimu ekitambula mu maka gange era yagenze okwetegereza ng'alaba ausigala ono nga ayina omusajja gwe yabadde naye era ng'abeesa empiki neyeewuunya era mu kwetegereza obulungi ng'omusajja oyo yasobodde okuba nga ajjawo essaawa y'omwami Kamia era mu butambi bwe yagenze mu maaso n'okuba nga yeetegereza yalabye nga waliwo omusajja omulala ono yabadde wa booda ausigala ono gw'abadde ng'atera okwebaka naye era nga kiraga nti buli wabadde nga bavaawo omwami oyo wa booda ategerekeseeko agaamutoolo abadde ng'ajja wakati w'essaawa 4 n'essaawa 6 era weebatyo ne bakola ekikolwa kyabwe eky'omukwano
binonono binabina olwamaze okubitegeera n'abimanya yagenze maaso n'okubanga ayita banneiba n'ababalaga ensonga zonna zonna ng'ezibadde zitambula ng'omukyalo ono w'abadde ng'abikola okumuweebula n'okumuswaza mu makaage era waneeno abadde munyiivu nnyonnyonnyo oba yabadde munyiivu nnyonnyonnyonnyonnyo era bw'atyo n'asalawo asobole okubanga agoba awusigalono newankubadde nti abadde akola bulungi emirimu gye ng'era agitambuza bulungi naye olw'ekikolwa ekyo kyeyalabye n'akiraga nti mbutuufu omukyalo n'akikoledde ebbanga kyamulagidde ddala nti kiyinza okuvaamu abaana be oba kiyinza okuleetera abaana be okwonooneka n'okuyiga emize egitali gimu oba oli awo ng'awusigala akukwatira omwana kati awo oyinza bita ebyote babakwata n'amusendasenda n'asobola okubanga amutuusaako ogw'obulisama kale kyova laba nti abantu abamu abayagala bw'abeera n'awusigaalo bw'abeerawo omwaka gumu ng'afuna omulala n'agenda maaso n'okubanga abakyusakyusa olw'ensonga ti omuntu w'amanyiira ewaka oba ewantu agenda maaso n'okubanga ajjayo emize gye so ng'ate w'abeerawo nga yaakajja asobeerawo omwaka gumu ng'atya ng'era yeekomako ku mize gye yandibadde akola ensonga lwaki abantu abamu tebalinda bawusigaalo kubeerawo bbanga ddene ndowooza ekyo tukitegedde kale mu ngeri y'emu era waliwo omukyala ku TikTok mawulire mwagalaba amanyikiddwa nga peza 256 ono peza ononno yalaga akatambi ng'alaga obwereere bwe abaakalaba mwakalaba abataakalaba abamu tubulina naye era tebukkirizibwa kulagibwa waneeno kalaba n'olekeeyo so ono yalaga obwereere bwe kadde nekiraga nti TikTok bannange kwalibadde kubeerako amateeka nga olaba amateeka agali ku YouTube tosobola kuteekayo katambi ka buseegu ne katambula so ng'ate ku WhatsApp butambulirako TikTok abaana babiteekayo so twegendereze onono yakateekayo ku TikTok ng'alaga obwereere bwe kati tetumanyi kiki yali agoba tetumanyi kiki yali afa naye nga ogwo mulimu eri abantu bangi nnyo wano mu ggwanga erya Uganda era nga ku TikTok bafunyeeko sente so emize egimu tugyegendereze kuba giyinza okuleetera abalala okufiirwa emirimu nze Ssegaba Mulekyeri.